tuwuliriza omulamuzi wekitiibwa omulamuzi tusaba otuwuliriza olunaku lw'olwaleero twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi twakwatibwa wakati mu bbugumu ly'ebyobufuzi ebyali bitambula tusibiddwa emyaka 2 nga tubonaabona olw'ebyobufuzi ebyazanyibwa bwe kubanga okuwagiraho nali Kyagulanyi musango gwa naggomola mu ggwanga tukoyo tuzuuzawo tutwalawo tuzza tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyesimba ku Nakyemalira Museveni ne banne ensonga gye tulwanirira ya nkyukakyuka ya asiri akwonoona tukoye tuli mu kubonaabona tutulugunyizibwa twawagira nga tuvunaana ebyobufuzi twawagiraho nali Kyagulanyi nsinziira ne wano n'ensaba ne kabaka waffe owa Buganda aveeyo obutereevu ku nsonga zaffe tuli baana ba Buganda era tuli mu kulwana kulaba nga tuzza Obuganda ku ntikko baveeyo ku nsonga zaffe ffe abaana ba Buganda tuli mu kuvuulira mu kkomera n'ensaba ne jjajja w'obusiraamu Mulangira Kasimu Nakibinge aveeyo batulanga kubeera nga tuli basiraamu gavumenti eno etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga kabaka wa Buganda tutale Katikkiro Charles Peter Mayiga buli omu twalina buli munnayuganda ali gyali yonna vaayo twatulangibwa bya bufuzi ebitulangibwa bya bufuzi twala tuyimbula mu kkomera okubanga okuwagira Kyagulanyi musango gwa Naggomola batusiba obusibe tumanye tusibwa obusibe tukoye okututwalawo butuzza tukoye twagala batusalire obusibe obumanyikidde tumanye tukola mune nze babita saanya nze mbalayi bujja kunzita busi sigenda kuva ku mulamu gwatuuka tukaba tuyimbule twagala tuyimbulwe twagala benkanya atya Museveni tomuyibaza mutuyimbule Don't strangle him. Let him You're not allowed to come. What to kill them, guy? Shame upon you, I mean.